Tusinziira ku Uganda Lifestyle katusubire mulungi nnyo abaganda bagamba nti enswa bw'ekyusa envuba bw'ekyusa amaaso nawe okyusa envuba bwe batyo bannayuganda twasobola okuba nga naffe tukyusa envuba n'amaaso oluvannyuma lwa ensi okukyuka kolona kasa yasalako ensi ebintu nga social distancing nebiruma naye oba nga tokyakkirizibwa kubaako kyetwekolera oba okitegeera mu sinaaliyo zino tokyakkirizibwa kubaako kyewekolera tokyakkirizibwa kugenda mbivulu bannayuganda ab'enjawulo baasalawo baleke okuresorting okuyiya enkola empya eyokulabika nti maybe beekuumira mu kintu abakubi b'emiziki ne basalawo bakuriyetingeyo kye bayita online concerts njagadde lunaku lwaleero twogere ku online concerts zino neezo ezaasinga bannayuganda bangi n'abatalina mukisa nti balikola konsati nga babuka chimuni onayimba bia after bia basobola okuba nga beekolera obu konsats obutinitini okudiza ku bantu baabwe basoba kasumba nabalaba abayimbi ab'enjawulo buli omu abadde nga agezaako okutetenkanya era n'alinking up ne YouTube channel ye oba ne Facebook account ye ne bategekaayo akavulu ak'okuyimba konsati zino zibadde bit chip nga ne oba olina akasente katini nekasoba ne data n'akasimuko n'omuzindalo ali gumu ogwa bluetooth ng'ennonga etokota then ate bali abamanyiko bali bateekateeka full concert nga bwelina okuba era nekitambula so tujja kutandika ne concert eyasinga eddala okutunda ye concert y'omukulu His Excellency Bobi Wine eyo concert gye bateekera makaage e Magere gye bayita ensasage mu nnyumba eno concert eri believed okubanga ye concert ekyasiza okulabibwa mu Uganda online show abantu abali emitwalo 2 plus bali live nga balaba kati gattaka bali emitwalo 8 be bakagiraba okuva concert eno yali uploaded ku YouTube, Facebook, Twitter na wala wasigadde wonna. Era bweto ne banga yamenyawo record mu East Africa wano okubanga ku concert eyasinga okulabibwa eya Bobi Wine gye yateeka mu biseera bya corona. Concert eno yali nungi, sound yali nungi, performance yali nungi, same live gye bakubye yali nungi, wadde nga yali pre-recorded. Basooka gi recording ne bagiteekateeka bulungi nnyo, concert nekola omulimu ogwa ddala. So amataala biki byonna babiteekateeka sound nefulumayo era abanyu abaagala nnyo Bobi Wine baanyumirwa endongo ya Bobi Wine yensasage mu nnyumba era neteekawo record. Waliwo series eno yesinza okubeera ennene newankubadde Bobi Wine ye yasinga okulabibwa naye ate concert esinza okubeera ey'omutawaana mu biseera bya online ye concert y'abanaffe aba Club Beats enetegekebwa Phenon Records Steve Jean ne banne n'aba club baateekamu akasente to make sure nti baddiza ku bantu baabwe ne baddeko season 1, season 2 n'endala kubadde abayimbi bonna olumusita aba wano baze baziyimbako Cindy, Karoka Zita, Lydia Jasmine, Fiki Famaika, Johnny Black buli mwimbi gw'omanyi ne badde hosted by omukyala amanyikiddwa nga Masake era eno nga mubadde nga muyimbira mu mayumba gammwe buli omu gy'osinzidde nga gye bakuteekerateekera naye nga y'emu ku zibadde best produced nga sound eri clear nga matala kyekyo nga buli kimu ekigiriko kyekyo era nga abantu abaddadda badde nga bajja balaba concert se zino era nga bazirabye abantu abali emitwalo 10 be basobodde okuba nga baviewinga gundi eno Club Beats eno era nga bagirabye okumala ebbanga badde nga streaminga ku YouTube yaabwe ne ku Facebook buli weekend era nga aba revelers n'abadigize babadde nga bagirinda ne benyula kange ako aka Club Beats so abo ne bakola omulimu ogw'amaanyi she endala yali Dr. Jose Chameleon gye bayita COVID oba COVID-19 legend like that eyo nayo yagiteekateeka n'agikuba nasemba okulaba nga streaminzeko abantu 15 ku Facebook ku YouTube live nga kwebali then abala bagirabira ku Facebook ne bagirabira buli wamu era yemu ku shows ekyasa okuweereza omutawa newankubadde performance yali nungi naye sound yagaana okuvaayo tosaji comparinga kuya Bobi Wine na ya Club Beats era abantu abasinga bagamba nti he needs to have another new concert kubanga olaba Kamili yakuba COVID-19 legend ku channel ye ne Kamili yayimba ku Club Beats ku Shendala my friend bali babiri banjawulo kitegeeza production wali yasooka yabulamuko newankubadde yakiteekateeka naye waliwo ebyagaanamu awo mu byuma ebakuba ebyo naye tekyagaana concert kubeera ya mutawaana n'agiteekateeka nefuuka ey'enjawulo era nebeera nungi nnyo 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 omu kubasobola okwenyigawo era n'omukyala yeegulidde erinnya mu kubanga nti y'omu ku bakyala abatono abayimirira mu basajja mu kukola ebintu abasajja bye bakola ye mukyala amanyikirwa nga Spice Diana ono yavaayo n'asimbawo concert eyiye personal concert era ono yafuna obuwagizi bw'amaanyi okuva mu bantu be abamwagala ennyo naddala bamukkiririzaamu ku Facebook oku comments ne ku YouTube era ono yagiteekerateekera mu maka ge n'asobola okuba ng'akubeera abadigize be emiziki jukirayo n'omu ku bakyala abasinga okuba abamaanyi kati currently toyinza kuyogera ku bakyala bana mu ggwanga muno bataano abasinga okuyimba n'otateeka linnya la Spice Diana ku list oba omubbye era oba okoze ensobi era nga nabagambye koti erayo omu ku bakyala batono abaweza basaba 10,000 so abwe ekitoo bwe kiri konsati yali nungi nnyo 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 ono nga yayambibwa kuba naffe abagalaxi okuba nga bagimuteekera
Tetujja kwerabira concert eya Boom Party Online eno etekebwa bannaffe aba tag bemwita Talent Africa Group. Balina omukutu gwa TV ogumanyikiddwa nga Tag TV guliko ku online tegunawo kugenda nnyo wansi ali alibayi ne banne baazimba studios ennungi ennyo be bakwalina state of the art studios ezina online studios zinokolesebwa TV za wano si ba ali alibayi Talent Africa bazikozesa just kolerako byabwe ku Facebook okitegeera sente balinamu ali alibayi ono y'omu ku bena record labels ez'omutawaana era mpulira mukulira Rick Ross ayinamu omukono. So bwekito bwe kiri akoze ky'amaanyi nnyo okubanga naye ateekawo online concert ye Boom Party bagikuba abantu era ne banyumira. Awo ne tujja tulaba endala nga ba Galaxy baazinga bateekateekayo n'abalala ne bajja nga bajja beegattako mpola mpola. Nze Waswe Emmanuel.